mu studio ino mukyala Helen Gagawala okuva ku Big Herbal and Nutritional Clinics. Ekitebe ekikulu kiriwa? Kajansi. Okay, kulisayo. Mukumulako. Ekibuzo kyange kinyeze ku joint pain. Okulumwa mu nnyingo. Na ddala amavivi. Netandikira kulumwa mu nnyingo. Ku bigi tujanjabisa obujanjabi obw'obutonde. Obujanjabi obuli nacho. Obujanjabi omwo mwe tukozesa acupuncture. Kwe kukozesa obuyiso oba omuliro. Bw'ojja ku bigi ng'ennyingo zikuluma, tusooka kwetegereza ennyingo ezikuluma za kika ki? Kyo kivudde ku kizaaba ki? Kubanga tulina full love services abasobola otubuulira. Ennyingo eziruma ono zava kuba katugambe mbu osteoarthritis yekuluma. Nti akabebe nu kakola ki? Kasangukawo. Osteoarthritis bulwadde bw'amagumba. Buno bulwadde bukukwata busangulawo obubebenu bwe buntu obugatta amagumba n'amagumba. Mu luzungu bwe bayita bu cartilage. A cartilage joins a bone to a bone. So ababalina osteoarthritis aka akantu katugambe akonga bw'olaba aka blue akali ku screen katandika okukogga mpolampola ne kagwerera ne kafuna olwatika ne kavaawo. So ekivaamu amagumba gatandika okuubagana. Omulwadde oyo yakugamba nti bannange mu nnyingo oba mu magulu munnuma naye nga tazimbye. Bw'otunulamu tolaba kizimbye waaba akulaga nti wano wannuma. Kati omulwadde ng'oyo bw'ajja ku bigi bwe tuba tunaamujjanjaba, tumujjanjabisa enzijanjaba zombi. Tukozesa obuyiso obwa acupuncture tubwetolooza awamuluma ku mavivi. Bwe tumala okwetolooza obuyiso obwo ku mavivi ne tubulekawo eddakiika. After that ne tukola fire therapy. Fire therapy, tuba tukola fire therapy au tuba tumujjanjabisa muliro. Nyeka akati bigi. Oba Helen Gagawala. Omuntu ama ogambe obubebe no bwakola ki? Buba bwasanguka. Bwasese tuka bwa bwe kuba kuba. Nebusimuka. Nutandika okulumwa ennyingo. Bugaluma nnyo, nnyingo ezo ziruma nnyo. Kati ontaddeko obuyiso. Obuyiso bwe buzimba egumba ne likomawo bu stopping just pain buyamba buti egumba lino eryamulunguka munda akabebe nugamba akasanguka akamenyeka tugeze ne kagwawo kati nzize ku bigi kadda kati ontaddeko obuyiso obontwala awo kale sababu sajjabo. Kakati bw'ojja ku bigi ng'ennyingo zikuluma nga bw'olaba omukyala oyo zimuluma ndoza naffe tumulaba nti tazimbye naye munda y'obulumi yabuwulira awulira obulumi obutujja obujigijja obutujja ng'erinnyo obwokyerera obulumi obw'amaanyi ddala omuntu oyo bw'aba awulira obulumi obw'amaanyi so ffe kye tukola tumuteekako obuyiso bwaffe obwa acupuncture. Bwe tuteekako obuyiso bwa acupuncture tuyina points we tuteeka. Naffe mu acupuncture tuyina pain reducing. Tuta obulumi mu mubiri. Tusooka ku reducinga pain. Waliwo points ze tuyitanga liver 6, stomach 36 ezo zijjamu pain mu mubiri. Zijjamu obulumi mu mubiri. Tusooka kujjamu obulumi. Ng'abalala bajjamu obulumi mu mubiri. So bwe tujjamu obulumi mu mubiri nga tukozesa obuyiso obwo, tubwetolooza awaluma. Weliba vivi, tuetoloza ku vivi, ezo acupuncture needles. Needles ezo mkulu nurujini teziruma. Singo mchalo yenyenya, oba singa akaba singa, they are very good needles. Atebu tono nyo, tebuzi imba na akamu. Wetuma loku etoloza, after that, nga tukola fire therapy. Obuyiso bwo tubule kama dakika nga asatu, tuba tetukwera nide. Uwela wawo, tuwena kwechusa chusa, uwela onoguma. Bano bamfuka afuka. Biba tebukuluma. Alina okugumirawo. Kakati we tumala okuteekako obuyiso obwo nga tukola fire therapy. Fire therapy kwe kujjanjabisa omuliro. Bwe tuba tujjanjabisa omuliro, tusooka kukapinga. Tugira wali pain, ne tuteekawo eddagala, ne tuteekako akaliro, ne tuvuunika. Okapingi is kulumika, lwe Luganda lwennyini. Tuba tusikamu obulumi. Era omuntu awulira ng'omubiri ogwo gwekuŋŋanyiriza mu ki? Mu kagiraasi. Kati obwo bwe mulaba ku mavivi g'omukyala obwo kye bayita kapingi glasses tumukapinze.
Kakati wetuna amala nga tumukola fire therapy. Netusoka kujako obuyiso n'obugirasi. Kati akabebe nuka nokatandika okoma okuba nagambe with the fire therapy tujanja bisa tujanja ba chronic diseases nge bagamba akabebe nwe kavao tekadda. Kakoma wo mpola olwa oils lize tutekako then tuina neddagala lyetubaweerako. Simanyi oba abali mu byuma balina ebifaananyi nga tukola fire ku mavivi goba manyi. James Sekamati ya gwe nakoze na erero. Nensereko Fred. Weba nyo. That is fire therapy. Okay. So we do fire. Wetumala okujjako obuyiso buli, tutekako towels zibale yanga satu ne tuyiwako herbal oils za fezo. Tetumala gaziyiwako nga gwe boloza ndaba kuvuke de TV. Walo dragons ze tukuba okusinzira chi kye tugenda okujjanjala. Kati owe tuwa tuduenga dragon ya cartilage, it is different. Ewe soa viva so mesa kukende TV, just mbaiti na moko, a few. Kutege la kechi tono tono. So after that, tukola fire. Omuliro ogwo, chitufu gocha. Ndaba mungi vila, lolita jawansita kubanduro, mayu wajio kulita polisi. Omanyu waluwe chitu chota sola gamba mtu, titoseka, toka, hawa, toduka, tonyiga. Ewe mitubidi automatically. Singa kubande gumocha. Singa yaduse woda. Yes. Kati kyotegeeza nze njanga bwe njira y'omuliro komya ku muliro katono nga bwe ngulabye singa nze either mba mulwadde nze n'oludini oba mukwano gwange yenna mulwadde nga nyina tawulu namulala alina tawulu zange muntu mulwadde ne twegulira wali parafini wafa amafuta oba petro Temuchikola ya dochino wazako. Kuwanda biwa nengkola ya kuyuwa kwa mulilo, mwubika kwa mwubika. Mwemugenda kuyuwa kwa parafini, nefe tuyuwa kwa herbal oils and pests. Temu, si mafuta, mbali maye chaka chuna kastofu na mulilo. Ulio senovu uza. Saka people don't try this. Temuchigeza ako, chino mchitude kere fawasawu, awachitegera. Togeza ako kwenja anjavisa fire therapy waka. Kababa abaana mukirekere eddwaliro erya bigi eritegeera mpozi nga olwo n'abalala bakitegeera somewhere I don't I'm not sure but temukigezaako okuba ffe tetuyiwaako parafini tetuyiwaako petroli tuyiwaako ddagala oils ezo era tuzijja China kati omuliro gwazo gwawukana n'amafuta yes gutya ate gwawukana kuba ziri oils ezaaka ate zo zijjanjaba ojja kugenda weeyiweko ebintu bikwoke ffe byaffe tebyokya Era tochigezaako yadde okugezesaako obugezesa nti kantrayingeko kubanga ojja kwereetera obuzibu bwa bwerere. So oils ezo omuntu etuba fayo yayaka aba awulira bulungi nnyo aba awulira akabugumu akalungi naye nga wano waggulu omuliro gwakira ddala era togezaako gukwatako kuba guyinza okwokya. Kyoba naffe tuba tugujjanjabisa tukwata tawulo olredi nayo tawulo ero tuba tugitaddemu oils endala tebeera nkalu. Kwanga webere nkalu naffe esobola okutuwokya engalo. Tawulo gye tukwasisa omuliro gye tujjanjabisa dragons ezo ze tuba tu drawings tawulo ezo nazo tuziteekamu oils egutatuwokya so don't try this at home. Okay. Kakati kali akabebe nu katandika okumera mpola kuba tukuweerako n'eddagala ly'oba ogira ng'okozesa tekamera lunaku lumu nti leero za akabebe nu kaweddeko kakagwerera ogenda kuwona leero. Bojjanga oddayo nako. It's a gradual process. Kiyinza okutwala ya simanya I'm not so sure wakati w'emyezi ebiri n'omukaaga. Kati emyezi mukaaga muba munzijanjaba. Padde rough estimate kisinziira obulwadde bukulumidde ebbanga ki. Okay. Naye nga kyengezaako okunyonyola abantu abakukedde TV nti ku bigi enzijanjaba yaffe tukozesa buyiso, muliro na ddagala lya butonde. Kasi totandika ebintu bya pain mu magumba. Walibwe gaba sima vivige gamuluma. Ebisere ebisinga osibira ku mugongo. Otegedde. Onse sa. Nti bwoba magu vivisiga gakuluma. Oba byombinga tebikuluma. Kiba n'abamu abana bizibu agawulira omwana oyo byayogera. Byombi biba bimuluma. Amavivi kati njega luntu wale ku mavivi. Ku mugongo. Amavivi gaga ku mugongo. Amavivi gawedde. Omuntu ono owomugongo ye aba awulira atya era omanyi otya nti kati nze wano wendi
na rwami bo ekirwadde kya magumba go mugongo oba omulwadde bo mugongo omuntu yenanga olumwa ko bwe mwana muto automatically ofuna pain omugongo gaguluma omuntu first of all awuliranga gumuluma but bojja ku bigi tusoka kunonyereza no tumanya mukuru nuddini no bani oba mama oba bewa be whoever chi omugongo ge gwabachi tuina full love services abasawo basobola okutuyamba ne bakebera ne batuulira nti ono ekimuluma amagumba ge gaseseetuka oba amagumba ge gagwerera oba obubebenubwe butandise okukendeera so fe batulaga kye batulaga kye tujjanjaba so nze seereta bwesi ne ngamba omugongo gunnuma otugamba naffe ne tunoonyereza kuba emigongo emisinga tusanga gyaseseetuka yes katwe tusanga nga gyaseseetuka oba egimu tusanga nga giriibwa obuwuka nga bwezaafuna infection infection ezo zimu zibaza bacteria ezimu zibaza viral ezimu zibaza fango nga magumbo agaliibwa buwuka agagaliibwa obuwuka ffe bamala otugamba nti ono alina bone infection getumanya ti kati ono wa bone infection tugenda mujjanjabisa fire therapy then automatically we know which drug we need to draw but still tukozesa byombi tukozesa obuyiso ne tukozesa capping ne tukozesa ne fire therapy so ekyo ekifaananyi kyolaba ku Bukedde TV bwe mugongo tukozesa ekifaananyi ekyo kubanga era omugongo gusigala mugongo tukateekako nidozi ezo nyingi kisinzira olumu otya bbanga ki waliwo bwe tuteekako obutono waliwo bwe tuteekako obungi so it depends kumanya ojja kubuuza nga bungi nnyo gye nabanda wa bungi bulala omugongo gwasigalawo ogwo gwawona gwawona kuba gwali gwaseseetuka nga gwewunzikira oludda lumu ate nga ne nerve emuluma n'okugulu kumu kukola ki kumulumyako so bw'ojja ku bigi ng'omugongo gukuluma zijjanjaba gy'ogenda okufuna tugenda kuteekako bwe tutyo obuyiso nga bulaba omukadde oyo tujja kuteekako bungi kati kubanga oyo gwali mugumuluma okuva akabina wekakoma paka ku nsingo wawekakoma wawekatandikira watera so we tumala okuteekako obuyiso obwo nga tukujjanjaba omugongo tubulekako obuyiso tuteekako bungi abantu abaku Bukedde TV nyongera bakakasa nti obuyiso obwo tebuluma tebulumira ddala abamu bagamba nga bungi nnyo it's not painful kubanga butono nnyo so nga bwe nagambye with the acupuncture it depends kyekikuluma si buli omu nti kyolabye ku TV naye tujja kikujjanjabisa oyo yalina pain ngeri so acute nga yaamaanyi nnyonnyo kati oyo gye tuyisaako gye nalimpisaako eddagala baliyita moxa moxa ddagala tuliyisa ku buyiso busobole okupenetrating amangu mu powers omuntu akakane ate ndaba wano kookoleeza eyo ye kapingi njira eddagala ne nditeeka ku mubiri gwo eddagala libeera mu kapapula kukolaba nenkoleeza akabiriiti nenvunikako akagiraasi okwo kubayita okukapinga mu lulimi lwaffe lwa okawunzikako omukka ogulimuli nebbugumo nerisika nebyegatta muli era omuntu aba awulira ng'omubiri gwesise nga wali omubiri gwesikidde wamu kubanga wenteeka obugiraasa obulumi wali businga okufubutukira wansi ku kabina then waguluko katono kati ekyo kyenkola kyebayita okukapinga bwe tutyo bwe tujjanjabisa kapingi glasses nga tujjanjaba omugongo omuliro ogwo omuntu tegumwokya era talina kyawulira wabula awulira nti omubiri gwesikidde mu ki mu bugiraasi obwo after that nga needles tuzijjako kati zizo oziggyeeko golaba yenyeenya tezimuluma kati eri feezi ewedde kati wetumala ekyo nga tukuteekako tawuzo za tawulo ku mugongo nga tudrowingako dragon okudrowinga dragon waliwo obufaananyi bwe tukuba okusinzira ki kubanga anti njagadde nkikunyonyole kuba ojja kubuuza ogamba mukumanya obuuza nnyo omukulu n'olujoga lwaki omukono ogutambuza eno n'eno ndaba osaludde olinga abaaga whatever omuliro ogwo gwokya kakati ekyo kyetukola omukyala oyo ku mugongo ye fire therapy fire therapy bujjanjabi bulungi nnyo ku ndwadde zinagambye ziri chronics agamba obulwadde bulabika bw'amaanyi bwalema era research bwetulaga nebyetusoma ddaga nti fire yesobola okuyambako at least omuntu n'asambyasambyako so wetumala okudrowinga dragons zaffe ezo nga tukoleeza omuliro omuliro tugukoleeza emirundi esatu waliwo ekiyita fire 1 fire 2 fire 3
kati uje nkuba ye fire 3 yesembayo erongo lilo gwa fire 3 guya kamuka blue blue eranze nsobola okumanya ati ono mulwadde gwe balese muyinyo nga ndaba raises za fire zo then nsobola okumanya ati ato ono ye kale kale ko nsobola okumanya ono mbwa ndio mulwadde buka suku ekika kyomuliro yes nga chichi bwe bukolanga enku waliwe mba ndrunze dragon okusinzira woba ondaze omuliro ogwo gwaka at the end gubanga gwandika leta w gwe tusobola kitegeera kati awo nga tumanya oyo mulwadde nnyo amagumba gafenyere kati kandi draw the same dragon ku muntu omulala ne gwaka mutono omanya oyo at least ko tali bubi nnyo yes okay ekyo kizibu gwata kitegeera nsereko Fred abuuza ayo fire therapy era jaliko no mugongo nti yo mugongo gumuluma gwava mu kisenge emirimo jo mu kisenge jamuvira ko omugongo kumuluma kati akola atya goguje zira omugongo kaswa guva gukuluma tuina kunonyereza abamwe mugongo jibaluma nga just binywa yejibye jibaluma binywa kati kuchenku gambye binywa bimuluma oyaja kujja kudwalira tuongere okwetegereza tulabe okay. Naye nga mu bufunze nti kasoba ngulumwa omugongo amavivi kati ofaya 3 raises ayo muliro guba mutono iyo fire 3 tujanja bisamuliro omuliro ogwo tegukwocha era mujenga muli bagumu te tujja kubwocha tumanyengeri je tugujanja bisamu tegwocha gwe patient tegukwocha tena fe tumanyengeri je tugujanja bisamu nafe ne gutatwocha kuba twaliga so echo che tuita fire therapy nga tujanja bisa omugongo kudira muti tujanja bisa obuyiso kapingi nguli bwalabiwe na denfunika kuno obugirasi then after kapingi tujja ko obuyiso we massage and then netukola fire therapy netujanja bisa omuliro kati waloba naffe bano bagout abagout bano era magumba. Magumba. Na hebu simanyo ba gaga ba gaba chi gout. Aba gout still buba bulumi bwa amanyi omuntu galumwa gout. Aba bawa muluma gout obubonere mostly bukwata kigere kisajja oba mu bukongovule. Baba bawuliranga awali eryanda eryaka. Tukole baba ne kungatu. Biru zibuto dene chibuzo cheno ya chweleza. Okay, simumai. Wawana. And then, awolaba wali gout wabanga wa miukiri de pain ebera so sharp nurudine. Tujigira giranya na pain zindara nyo. Chikire okay. Kisaja wa miukiri. So what we do, awowe nyini awali pain, we tuteka nido, nito reducing a pain. Tembanga minu kosha bigeri after nido, then we do fire therapy. Oyo fire, tutade wabadaulide bigere visingo muruma. Eri eddagala oyuzezo ezaako omuliro gw'omuliro gwe gwaka naye tegumuluma tegumwocha singa yavuddewo dda fire therapy bujjanjabi buno bulungi nnyo nze mbwagala nnyo kuba buyamba omulwadde okusambyasambyako ekibuuzo kyange ku gout yes. Gout awona gout tusobola omujjanjabisa fire therapy ne acupuncture n'awona okay ani abantu bangi baaluma no problem enyama baagivaako amatabaga vako that is okay nga tobaja ne openings abwe nga babivako lwa kuba abantu abasinga abalumwa gout sima bayina na addiction okuva kunyama uliranga kizibu tabu iyi ne tuine dagala lye tukuwa inyama no jivako ne kutama singo funo obuzibu ngo iyo nyama yekulwaza nenga toina bo jivako iyi ndi kuwe ndaga nayo mulirina yes inyama no jivako kubanga ye ileto obulwadde obutawona wona attention okoma owiche jja musawo bikomye after 6 months okomye we can do that and avoid the meat so gout asobola okuona gout kumujanja bisobuyiso ne fire then after that ne tukuwane dagala wagayi musangi waluddawa tuli kajansi opposite ne police kajansi berugudo lugende Entebbe the town yeri ku Entebbe road tuli opposite ne police tosobola kubula okay then therapies zino ezachu puncture ne fire zikolebwa lwaku satu na lwa mukaga e kajansi yes enaku endala mujanja byabulijjo tuli batono abasobola kujanja bisobuyiso obwo no muliro wayagala okujja ku therapies ebwa bawagule jangu mweze enaku bana abakyala olubuto luganye. Kye kireeta abakyala okulema okufuna embuto?
buli mukyala ayina ensonga ye emugaana okufuna olubuto Mr. Nurudini abakyala abamu balemu okufuna embuto olw'okuba balina hormone imbalance ng'ennaku zaabwe zikyukakyuka abamu baalina amata abamu babeere abamu tebagendamu and then abakyala abamu balemu okufuna embuto okuba balina ebizimba abalala nseke buli omu ayina ensonga ye abalala amagi matono abalala bajjamu embuto abalala balina antibodies nga bwe yeegatta n'omusajja nga sperm zifa olw'okuba nti omubiri gwe gwafuuka obusagwa eri enkwaso z'omwami so buli omu ayina ensonga ye lwaki tazaala tezijja kufaanana ez'omukyala wo tezijja kufaanana za mukyala wa gundi wakalyango ez'abakyala baakalyango fwe bw'ojja ku bigi nga nsonga yakuzaala still we use acupuncture okay treat tuteeka obuyisa obwo wansi wa kabuto kisinziira kabuto buto good kati oyo tumujja mujjanjaba nsonga zikwatagana nakuzaala yalina pulobulemu y'enseke ate nga alina n'ebizimba so kye tukola obuyisa obwo tubuteeka wansi mu kabuto buto bulungi nnyo tebuloma bwe tumala obuyiso nga tuteekako fire kati ekifeezi obuyisa ewedde kati ofeezi gy'olaba oyo mukyala tumujjanjaba asobole okufuna oluzaalo nga tujjanjabisa muliro but still we can use one of the two kisinziira tuyinza ogamba okusinziira ku nsonga z'ono obuyiso tabwetaaga muliro gwokka gumala oba obuyiso bwokka siteeka nti buli ajja tukozesa ebyombi ekyo kitulekera ng'abasawo gwe n'olinda okulaba nti ofunye ekikuleese oba ekiwadde ekikuluma kiwonye kati sindaba bikwataganira n'amagi gali gafunyisa lubuto bwokya wabweru olubuto ejjine ligamba kati katuduke tugende that's why nsaba mu abasobola okugenda ku Google mu bikule fire therapy ku fertility ku infertility you'll get fire therapy and infertility yes mu bikule agenda ku Google manyi Google ye jajja nze mwitanga jajja wa fefe na kuba buli kyononyereza nga kikulemyo gamba kambuze jajja wange Google amuli kyeno goba gamba kyabakule linga Bible Kulani yogera chikubi. Google mulabanga jajja kwa buli kyo yagala okumanya ogamba kambuze jajja wangona chi Google ambulire. Hey. So what you do for more details mabasobola okusearchinga mu bikule infertility nga tujanja bisa fire therapy. Obagenda ku website ya Foja Biraba www.biguganda.com. Mama wange tabimanyi. www.biguganda kati ono atasobola. Abuuza bwotera ko fire olubuto lubaki tuba tukujjanjaba kati gwatabitegedde nnyo kasito tegedde nti bigi tujjanjabisa obuyiso n'omuliro n'obufunze tujjanjaba obutazaala mu baami n'abakyala kati abaami same thing tuteeka nidozi ku lubuto ne fire kati omanyi otya nti omuntu ono ekizibu kyebutazaala nagambye tukebera okay. Tuina full lab service ku bigi tuina abasawo abazungu bakebera ne batugamba Nurudini ekimuganya okuzaala kyekino ne tujjanjaba bwe tumala ne tubaweereza nti kiri kityambu kiteredde ne tukusiibula okay. So kuba kizibu okutunulira omuntu n'ogamba gwe kati nkulabye ekikuganya okuzaala enkwaso zo zidaalimba zitambula mpola oba enkwaso teziwera so agamaaso tetugalina gatunula direct abaami tubajjanja bisensi janjaba yemu n'abakyala endwadde zisinga obungi bw'ojja ku bigi tujjanja bisabuyiso na muliro essimu mukube ku zino 0 ezo essimu zeza bigi 7-7-2 0 7-7-2 ana mu munaana nera ana mu munaana odemo wandike ana mu munaana 8-8-2 namba yogiddemu njagala muntu omanyi ebintu by'essimu bizibu oli akusomera enamba nga tosobola sikirini kweri naye waliwo abagamba naye okay 0-7-7-2 0-7-7-2 nga bwogira ku sikirini yawo 8-8-8-8 nera 8-8 odemo 8-8 8-2 0772-48-48 again end with 8-2 okay over 0705 0705 same number 48 anamu munana 48 anamu munana 8-2 chinana mobili bigi habo and in nutritional clinic uina amaduka gugalia ekajansi okay ekajansi bigi erishemanga wa police emunyendo munyendo
mbera yu lwakuna ekajjansi lwakusatu na lwamukaaga buli lwakubiri mbera mitiana era sawa zino kemva mu studio nyenda kubanjulikira lwa mitiana. Okay, obudde ziba sameka kati nge Masaka. E Masaka tutandika okujjanjaba okuva ku sawa 2 paka sawa 10. Okay. Wow. Heshimu nekajjansi. Helen Gagawala okuva ku Beggy Habo and Nutritional Clinic. Oteka anga kecha musao. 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 Helen Gagawala. Mm. Okuvako Beggy Habo and Nutritional Clinics. Mm. Ezenja ula atugami wali emitiana. Mbabele Masaka. Ate nebabele ne. Eka jansi kuchitebe. Sigena nukusukao. Manjibi njibia ugedeko. Gwarumo nyingu. Ama vivi. Omogongo. Gout. Abachala lubuto afuna lubuto. No mwami kubanga tosobola kufunisa mchala lubuto. Tuogede ku fire therapy koletia, akupankicha, nebi ntuwe bidala. Manyo inacho jemu. Ate guomuradi. Boba duwa geza aki bidala nga wavao. Aha. Yesawe nogezeko obude. Ogendeke wa big. Omanye ya atasobola kuyamba atya. Mubunsimu no tuina kubeira munga tuwe ya gala. Sigena nukusukao lwalero. Mbadde Nurudini Ntege, James Sekamate, Kaliango, Simon, Sereko, Frederick. Ne timu nene nyuje tukola na yo. Mubere bulungi, mweraba.